Endobeso. Ku 96.3 Beat Farmer. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Alo nyabo, nze bampita mukunja wa Beat Farmer, ekitabuli ky'omuziki. Munange, obudde butukutte, tuli mu ndobeso mu program Sisimuka. Wanje? Nze bampita mukunja wa Beat Farmer mu program Sisimuka, mu ndobeso. Okunja, nga nsanyusa okuwulizaako, mukwano, webale kunkulizaako. Nange mukunja nina ekizibu. Ne bw'owulira njogeza, njogeza nnaku njereere. Kunja, omwana wange yabula. Omwana wange mu kubula muyekwa eri. Esimu ye kweri? Buli lwenkuba essimu eyo, essimu ye ekwatibwa, naye omuntu n'asirika. Buli lwenjikuba ekwatibwa, naye omuntu n'asirika. Mukunja, omwana wange bamuyita Nakamaanya, ali mu mwezi mulamba. Okubula? Ngezaako okumuna Nakamaanya. Kati abuze omwezi mulamba? Esebo, abuze omwezi mulamba. Ngezaako okumunoonya mu b'eŋŋanda, mubaawa mubaawa, naye nga simufuna. Ngezaako okukuba ku ssimu ye. Buli lwengezaako, buli lunaku nsobola okuga nti njikubako emirundi egiwera 5, naye ngaessimu ekwatibwa, omuntu n'asirika, ekwatibwa, omuntu n'asirika. Omutima gunnuma, sikyalya, sikyanywa, siri bulungi. Anti kakati nyabo. Wangi taata. Kaka ha, bannange, yava ewaka mwali mutabuseemu? Taata, tetwatabukamu. Eh, maama, ng'olabye. Naye mukwano, kyembadde nkusaba, okundobeseza kwabo abantu, okundobeseza kweyo essimu gye nakuwadde, ogezeeko nnyo okugikubako olabe, kubanga nyinza okuba nga ndi wano ng'omwana wange bamusaddaaka. Ensonga lwaki nkuba essimu ye ne batanyega, omwana wange nga yali tansiriikirira, ndi mbweraliikirivu, esaba nga akaana kange bakasaddaaka. Nsaba onyambe taata, omutima gunnuma, omutima gw'obuzadde gunnuma. Ali mu myaka ng'emeka Nakamaanya? Ali mu myaka 25. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale taata. Alo nyabo. Wangi ssebo. Ompulira? Iye. Hey, kakati gyebaliko nyabo. Wale ssebo, naawe gyebale kuso. Nkubidde wano ku Interpol. Interpol, Interpol byebiki? Eh? Interpol byebiki? Ha, era tojja bitegeera, naye Iye. ono Nakamanya? Iye. Eh, Nakamanya, nti tubadde mu bweraliikirivu nga tukuyiga, batugamba bakuta, simanyi bakusaddaaka, mbu era omulambo gwo kati gwe banoonya. Ne mbagamba nti bamusaddaaka batya? Aa, nze tebansaddaakangako. Eh, bannange, era aba Interpol tubadde tukunoonya. Eno poliisi ya Interpol enoonya nsi yonna. Poliisi? Eh. Aa, nze tebansaddaakangako, temunoonya. Eh, bannange, pressure ebadde tususeeko ti omwana ono nga bamusaddaaka muto. Muto wenzaala. Aa maama, nedda, wefe batugamba okyali mwana, abadde muto. Tugamba bannange. Nze ndi mukulu. Eh, anti maama wo abadde akunoonya, ng'akunoonya tamanyi gy'oli. Eh, ne tugamba tumuyiggeyigeko, naye kati ekirungi twategeera wooli, tubadde tukusaba. Eh? Maama nnoonyezaazi, andeke. Eh? Andeke, maama tannoonya. Ate lwaki takunoonya? Olw'ensonga ye abadde mweraliikirivu ng'amanyi bakusaddaaka, essimu tokwata, buli kimu, kwegamba nga buli omu mweraliikirivu. Aa, nze wa maama nakoowayo. Eh? Ewa maama nakoowayo. Ate kiki? Aa, maama buli lunaku aleeta abasajja, tebagenda ne beebaka eyo. Nange nenvaayo. Ngate onodduka ewaka bwotyo mu ngeri eyo, kati lwaki tewamugamba? Nze nga mbawuliriza, bo banyumirwa. Ah, Kakati sooka okomewo ewaka, omubuulire bulungi kubanga Sobola. Eh? Era nziremu mpulirize maama nga banyumirwa. Ah, Oli luddawa? Ndi ku bufumbo, andeke. Andeke nnyumirwemu era tannoonya, tannoonyeza ddala mumugambe andeke tannoonya, nange andeke nnyumirwemu. Eh, banna ebintu byakunyumirwa bunyumirwa. Ng'ayingiza ono, ayingiza oli, omuwanvu, omumpi. Ah, mundeke, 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 sobola kudda waka, mundeke. Anti kakati Owange, omusikazi yatendeka omwana. Yate eh. Yatendeka. N'abaana butwagala kuva mu mboozi z'abakulu. Ye yalumikanga byaki? Baaba tuki nze taata Anita, ambassador wa Liverpool. Eh, omumama yatendeka. Eh, yatendeka. Naye bansobinyera abazadde, mukyuseemu, muba mugenda Arsenal ne Man U, mugende mukyama. Mukyama, temutumbula nnyo TV. Eh. Bannange, Hmm? kino nga kisufu. Kisufu. Nakamanya ngaafuuse nakamanya. Nkugambye. Ono Sebwato Steven mpangalira kabaani, naye nakamanya naye kabamuleke. Wamuwa echansi naye akizuule kikyayagala. Webale. Ii, naye abazadde nammwe mulimba, mulimba. Omwana takula mu maaso g'abakadde be, naye gwe n'oleeta n'olagira ddala abaana bo mu maaso gaabwe. Esali emmere kiba kibanja, twalako ebbali, twalako ebbali. Kati gwe wamu training ng'omweyonoonedde, onaamalinda ekawuku. Bakazi mukwonoona abaana bo basusse. Maama Nakamanya mulamu. Ekyokunyumira kituyambye. Nakamwanya n'agenda n'afumbirwa, akabadde agenda kaddiwira ewuwo myaka 25 ng'akyali ku lujja. Maama beera mugumu, muwala wo mulamu. Nasaazi Monica. Nakamanya yagamba bwe seemanyula kuva wano, bijja kutabuka. Nalikola ensobi. Nze Kisire Joseph, nimanya mawogole Sembabule. Omwana bamuleke anyumirwe, mwana mukulu, naawe newobeera gwe bamuleke bannange. Lwaki Yasuba dda. teyasiibula? Ah, ah, mwana mukulu, bamuveeko. Nze Kisire Joseph. Kati omusajja bw'anaayagala okukola emikolo okukyala taakomewo eno gy'atayagala. Ajja kudda kasita mwana mukulu, ate bakyamunenya kiyo lwaki bamutabulanga emutwe ekiro. Kuweereza bamikwano, oyo omwana alimba kayayuka, kati katandise kuwayiriza maama waako akakkane nnyina kasita ategedde omwana gyali, naye ng'akaana ke kagwenyufu, tekatulimba. Omufaadi ku Lukuliro Makindi. Tandika olunaku lwo n'akamwenyumwenyu ne Bukunja, Nakachwa ne Amot ku Beat 4.